kurekera okutextinga abakazi ngo basindikira bimessage bifana na kobo ibiti nadala ngo mukazi oyogera naye oyagala okukonnectinga n'omukazi naye nga ate bimessage byosindikira omukazi byaki siru kyovandi omukazi ebiseera ebisinga like tamuka woza omukazi njogera naye tamuka ennaku zino simutegeera gwe buzibu ekisookera ddala ensobi gy'okola osindika message omugambo omukazi butya bw'oli mu kwebowa kitegeeza life yeebowa toyina life obuulira omukazi webowa yaakukolera ki akutwale autu ajja akuzanyise akola atya osegeera message namba bbiri kwegamba toivokinze emotion ogamba omukazi butya bw'omwagala totaddewo na mbeera kwegamba oivokinga emotioni kwegamba tewali positivity yoneeraga ogamba omukazi omusindikira butya bw'omwagala ebbanga ly'omulabidde ebyo bimessage tobisindika my brother okyegeera kiragirawo olinga bano abaana ba high school ebyo bimessage ebyo bibeesindikira ebyo ebyekintu kyokka ng'ate oli musajja mu message namba ssatu weetondatonda buli kaseera ebitaliimu sole munnaaye weefuula mbu olinga ategeera ennyo like bino bye tuyita understanding boyfriend ezo message zibowa abakazi oba okyegeera ezo messages zibowa abakazi lekera kubanga omusindikira kyegeera waliwo kye bayita artificial waiting response oliawo osindise omukazi naye oliawo olinze mukazi akuddemu message gye wasindise olumala ng'odda butextinga otandika omubuuza oli bize okola ki mbadde ndi wano message yange tewagirabye oluusi n'okuba n'okuba omujjukize ebyo ebintu ebyo bigenda kuleetera okufiirwa abakazi abandi badde bakwagala n'obuzibu buva ku ki tomanyigeera omukazi akuwadde ennamba naye ng'ate olwawo okubanga omukazi ono omuyita nti musisinkane oba omusanze online akuwadde attention mwogera aba alinda omuwe ki ekiddako abakazi bali dry omukazi si yagenda okubanga buli kaseera yayogera omusajja olina okubanga gw'omukazi vibe gw'omubuulira kuba abakazi bakulembera okigeera ne bwe guba musege ne bwaba afaanana atya omukazi gw'olina omuwa ekiddako olinzeeko omunyumya manya oyogera nnyo naye gw'olowooza muli relationship gw'olowooza manya muli mu kweyiga tokonnectinga na mukazi nga muliko simu bannange ekiddamu nakyogera naye tokonnectinga na mukazi ng'oliko simu making sure nti omukazi omuinvitingira oba agikuwadde leero mugambe leero no nandyagadde olunaku bweru tetusinkane tugendeko ku date kubanga essimu tejja kunnyamba kwogera naawe bulungi kutegeera oba okitegeera ebintu bwebyo kyoŋŋamba kijjangu ensonga eddako omukazi like omwegayirira than to suggest you asking her for a date suggesting a date okitegeera mubuulire tosaba nti nsaba kutwalako ku date no suggest omukazi ajje ku date ajja kujja abamu temmanyi bino ebintu bye babikola bwe mbagamba mujje muyige temwagala kuyiga okyegeera kati gwe kikyoba osuubira otandika okubuulira omukazi butya okumusisinkana nga bwe kijja okukola olunaku lwo okumusinkana nga bwe kigenda obeera ekyakabi kugamba ogezaako okumukubaganya olaga nti singa akuwa guno omukisa gugenda kubeera wakabi leke lujaba lunaku lwo tojja nakumwerabira tosobola nakulinda kumulaba osindika message bwezo kati omukazi alaba ali waggulu omutadde ku pedisi so omukazi oba okimanyi nti oyagala agenda naye suggestinga mubuulire wawo omutwala ki ekiriyo ebintu ebifaanana ensonga eddako omukazi omuwa options nyingi okubanga agenda naawe ku date tomuwa options nyingi wabula making sure nti omuteerawo embeera okyegeera muteerewo embeera asobole okubanga ajja beera n'ebifonga bibiri mu mutwe gumanyi nti nja mutwala wano oba wano mubuulire wawa mutwala bbanga omanyiwo omukazi w'omutwala waliwo akafo kali awe ebuwamaawo okyegeera kalungi nnyo it's a high doubt ngenda kubateerawo gundi eyo musobole okubanga mugiraba musobole okubanga mugendayo ebuwamaawo okyegeera ebunjakaawo kali akafo kalungi it's a high doubt kwegamba ojja tuukayo n'omuwala yeewuunye kali akafo kalungi nnyo twalayo omuwala muveeko mu Kampala mutwaleko eyo mufune adventure tomutwala mu bubalabala manya restaurant mutwaleko awantu afiringe free omukazi olumala ng'otandika okukomplaininga omusindikira messages kyakutegeera messages zange oziraba olwawo okuddamu biki otandise komplaininga kyokka omukazi okyayogera naye ku message buli otandika okukomplaininga ku mukazi oba ogezaako okulaga karaketayo
kuchigira omukazi obatonamula batoina complaininga so ebintu ebimu wewala okubanga obikola naddala bwoba okimanyi nti omukazi tonaba kumufuna oshigira orespondinga kakati emesseji yangu girabye kyokka te nkubuuza ebintu ebintu biddamu omukazi tanaba kutegira wabula ebintu ebimu sooka obeireko naye beera bibyo naye asooka abeireko mulaifi kubanga wakamulaba tokola mateeka kyokulala kyolina okukola omukazi ngaenamba yewaakagifuna olunaku olwo bw'aba kuwadde attention ne mwogera kakasa nti okonfaminga olunaku lwe mugendo tu okudda okusisinkana oba omufunye ku online kolerawo program omubulire olunaku lw'ogenda omusisinkana mugenda tuukawa kubanga vibe eba ekyali waggulu naye agenda sigala ng'akirowoozaako ajja kulowooza ki ekyokwambala ajja kulowooza ki nga butya bw'alina okweyisa ku olwo olunaku ngoze n'ebino ebyokubeera buli kaseera nga gw'olinda agire manya kati naawe olwo oli mu vibe muli masimu mwekubira amasimu okumala essaawa ebyo tobikola bw'oyogerako naye bw'oti kolerawo program okyegeera mugamba omanyi eno emboozi tesaakuggwa waneeno naye nina akafo w'enjagala onsange tusobole okuwugiramu okyegeera nandyagadde jangu onsange mu kifo kino so ebintu ebimu bikulemesa naddala ezo ensobi zikulemesa okuba ng'owangala mu relationship oba ng'ofuna abawala abawala bakugaana naye ng'okusinziira butya bw'oyogera nabo so weewala okubanga weeyisanga omwana bw'oba tobimanyi jangu nkuyigiriza one on one nja kukyajinga fellas jangu ogule jampa jampa weeziri bw'oba owulira nti oyagala kufuna jampa jampa zonnagamba ekujjukiza kikyoli tojja kukola ebintu by'abakaceere jampa eno ng'ogyambadde peace and love